Going forward, I have instructed the Minister for Energy, the Honorable Nankabirwa, to direct the Commissioner in charge of energy to investigate. Munange gwe natugoberera era natuuliriza tukulamusizaako nnyo eno Spike News Uganda nga bulijjo tutuse n'amawulire gaffe tubadde tuluddewoko okuleetayo ogundi vidiyo endala mujja tusonyiwamu naye nga tubagamba bulijjo tusooka kwetegereza ne tulaba ekigenda mu ggwanga ne tutunuulira kino ne tutunuulira kiri ne tulaba kino Dene tulete kintu ekiyidde ekigera. Twongera okwebaza oyo yenna asubscribe nze atuwagidde atunyonyoddemu atukubiddeko atuwandiikiddeko akomenti nze alike nze mwena mwena tubebaza mu biti byammwe era tubasabira omwaka guno gubatambulire bulungi kakati Sabo ulirize. Umanyevi afi wakati kati mubamu evivuzo, mubamu uchimubamu evindu vyevike vinja ulu. Na yolo aliro, tuze tuvivuza. Zino zivaita diversionizi. Oba divisionis. Icho chivuzo mnangi. Ira uvuzo vulo kutuwa kuansa. Wansa ukiza mkabokes. Otu demu. Diversioni over division. Zitia. Tuba tuli yao, tulaba Fulfiga, presidential advisor. Ada ku social media, ata andiko kogere bitakwatakana. Ntiera, simanyi Mirundi, simanyi Richi, simanyi ebintu bwebityo. Simanyi zawede, simanyi, izo story bwezityo. Kana tuba tuli yao, ntiate Mirundi Junior. Naye naavaayo naayabika naleta kino naleta kiri na n'ogaba nnange kiki tuse mu ggwanga tuba tuli awo anti kaduuka naye naakola amawulire Uganda ensi gye baali bayita part of Africa olaba ebiri olaba ebigenda mu maaso lyale ebyo bye byandisanye abasajja abakulu abalinga mu amagezi tebakyayogera anti abasinga bagenze battibwa obani alinunula Uganda yaffe bannange mukama yamanyi naye Uganda esobera kati embeera mweri tuba tukyali awo ate ne bablogga ne bavaayo nuhuliza ntio no atali mkwata kinguli wali ugo nalabi ya kira muhuliri kumacha na ayo gire vita kwata kana netula watono na jaja yovino nefana ngeto gole chika tifaba gobeleze chokane weunya social media ye mweno awana wafaba muke masomera chitikira chokense zimu social media zimu zizikoze sa kuinforming abantu bazo bintu binjawulo ebyamagezi naye yaffe yalema yaffe Uganda yalema yagaana okitegeera kuba leero owulira ono akola gwakwataking oli owulira oli akola gwakwataking oli oli ebintu bwebyo nebikusobera ogamba n'olemerwa n'otunula n'ogamba oba mukama ffe yatwerabira Bili awo tebitegeerekeka bimpi si bimpi biwanvu si biwanvu ng'empale ziri zebayogerako kati tuba tukyali awo tukyali ku bya social media n'okuvuma oli oli ku attacking oli ate tuli akakwenza bamukwata ate yavaayo ajudde enkuluze ajudde embale ajudde enkovu n'ugamba mukama kikyo Uganda kiki kyetwalya Abaana baze mu masomo nze ndowooza nti oba diversion batujja ku gundi yakulaba fizi zino zibali mu tupeeka ate nno munnange tulina ababaka bye twalonda ne ndowooza nti bagenda tulwanira ku bintu bino n'ebintu bino byasooka ng'ebisaaga
Atiri ya nyega baso kanga kuja kusente vantu maduwa liyo sente mpiti hivyo mtumza wakade chikumi baka hii choka vantu wakade mkovid inga tebakola choka unye nsie ndana zizi managing vintu vi obuja njavi evie njigiriza evie ntambula evie mpuliziganya evie amazi biri mu ngalo za government ati chipa cost kubatuze na yeye yafa byaso bikusobera tuba tukyali yao tuba uvutambi buyitingana kyata abantu abasawo simanya abafanana nga abasawo batambula bagenda mu maka g'abantu bakwata abantu babagema simanya wali mukubagema bateka mu eddagala ebitategerekeka Yes it is true umwana wabazaliddwa amamwana wa government, it is very true. Na yene yafe, gwe kati government, idanchi support chije kuwa, umano yugwe ya galo kukwa, okwe gamba kuteke ownership. La vivyo kusoma, abana. Kati, sawa zina wetugeza, cheapest school, ya nasari. Muka kadika said, ni wevu zanti kati ate UPE. Icho kibuzo UPE yo yavaho overweight yewe baweri bakibana basajja batuserawe bati amasomero tiri mu baka wa parliament kuwa no bitwalonda bitwafira ka kinyega ko bona basirisi obo ko kubalinga batugamba okwebereramu obo ko kubalinga batugamba kuyiwa omubiri ibyo gwe nange na ugo kimanya no mbulira Kati chunga chichari yao. Nga tufude kuguni, Fulfiga, Mirundi, simanya wana. Nga omusumba tavayo na akole egulile, ili avu nyesi yona. Oba yabade munema, oba moyo ye ya museko, anti tuwa wilanti, ntibali yawa igiriza, moyo ya waka kone wacho se nimi. Oba moyo ye ya se kumubu, kumusumba wafe. Ngataka hawa kuchituti atebi ya serious action chiri Uganda omusumba ya kavye na kavye ya serious ya maziga genyini sono muna ye Uganda ya evi omusumba angabili yao pagamba evi omusumba evi ya mkaviza nze nange sina amanyi twagala kulebula wala chetumanyiko alina omusango mukoti nti nakuza omwezi abiri mulumu omwezi guno kujja kuba kukola ki buulirwa naye te mu Uganda tiri kitasoboka era tiri kitasoboka oyinza okuwulira nti gavumenti tekyagolina mu interest ne bagusula mu kasero n'atandika okuli obutaala Ekyo nti kirekawo. Kati ekisinza atokola mu mawulire leero, Prime Minister. Anange, diversion, division, confusion. Anti byonna bisembayo na ION. Omukyala kugamba Prime Minister, w'otunulira mu gundi mu buvunaanyizibwa. Ne scope. Ne kugamba responsibilities za Prime Minister. Uwafa kufude mzanyo. Atoso kugira na yogira. Ati minangi ni government ye ni yafe. Iliko kati. Otu ukanole mwa. Kwa gamba. Atuse mchala watu. Mwa mkazi watu. Na gamba. Ntibi gamba nange bimbuze. Ila kata mjaka watirako mkaulika. Nti nange bimbuze kuu. Chainachi ngamba. Ntibi ne kutuka na agwe. Uganda. Spike News Uganda. Subscribe, share, like. Otu wabule. Tugenda kurekera awo. Umanyi wagambe chizimbisa omwesi kukubo. Ukola che. Funa wapia. Chichumuna ge. Nebi la labicha. Chatucha leta. Chatucha afuma. Netu agala wanuke. Chichu. Kama watukumile. Wafuka na jema lila wakukoro.